Abakulembeze ba DC ya Mukono nga waliwo munaba munisipaali ya Mukono baviiridde mu muntu bannaabwe abakiira Town Council enda bwe bakuba nannyini ku kitundu ky'ekibangirizi ky'amakolero Namanve. Twewuunya nnyo bye twalaba nga Kira Town Council ejjewo ebipande ebiraga ensiriwo wakati wa Mukono ne Wakiso. Ssentebe wa DC ya Mukono Francis Lukoya Mukome ngalo omu n'omumyuka wakulya abakozi ba gavumenti Robert Kizito Mugerwa balambudde ekitundu kino ne balaga wali ebipande byabwe ebyakulibwayo ab'ekira. Lukoya ategeeza nti ab'ekira ekibatta mulugube gwa musolo okuva mu makampuni agazimba mu kibangiri ky'amakolero nga kye kibatuusizza n'okwagala okusengula ensalo yaabwe Mukono nga bakozesa olukujjukujju wadde ng'omugga ogusala mu kitundu kino gulaga bulungi ababiri bano bwe bayita. Obuzibu obunene obuliwo bwa kukaayanira misolo egiva mu factory ezizaawo mu Namanve. Ate nga factory zisinga obungi nga mukimanyi ziri eno kusaidia Mukono. Alegeza nti ensalo yemu yeyawula essaza ly'ekyaggwe ku linnaalyo ery'ekya Ddondo nga kyawubukakaati okulaba nga mmeeya w'ekira Mameeto Mugerwa ava mu buntu n'agira era n'abeerawo ng'ebipande bya DC ya Mukono ne munisipaali bitemebwayo. Ze ziraga wa Kyaggwe ng'essaza ery'edda erya Ssaabasajja Kabaka w'erikoma ate n'ekya Ddondo w'atandikira. Mukadde kano Bukedde TV wetuuse ku kitebe kya Town Council y'ekira esanze ekipande kino ekigambibwa nti kyalimuwayo mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde. Kizito Mugerwa ategeeza nti bagezaako okutuula n'ab'ekira okulaba nga bagonjoola ensonga eno mu ngeri y'ekikulu naye nga tekibatuuseeko. Twali twawukana na Mpigi na Mukono, then Mpigi n'efuuka Wakiso, then Wakiso erina mutabani waayo Kira. Naye Kira Town Council ndowooza teyakozesa bwa Sseruganda. Singa yalowooza nti ekipande kyaffe we kiri kyamu, we tuli yazze n'eryogera naffe. Town Clerk wa munisipaali y'e Mukono Innocent ayimbisibwe aregeza nabo kino kibeewunyisiza nnyo ng'era beekubira enduula w'omuwandiisi w'enkalakkalira mu gavumenti ez'ebitundu Patrick Mutegwire eyamaze okuwandiikira ab'ekira abannyonnyole ekyabakozesa kino. Simanyi oba yayamuzeemu kuba asinako okufuna kopi ku ebbaluwa emuddamu naye tukyalinze tulowooza tulisuubi nti minisitule tugenda kukitereeza. Bwe kituuseeko ekira mu kusooka Town Clerk Othman Ssebadduka aganye okwogera ku kamera akkiriza nga bwe waaliwo obutakkaanya ku nsalo ekyabakozesa ebipande by'e Mukono kuba baali babisimye mu kitundu ky'ekira. Ab'e Mukono baagala mmaapu okuva mu ofiisi ya kamishona of surveyors mu kiseera kino ziyambeko okulambika ab'ekira abeefudde abatakyamanyi we bayitira. Henry Nsubuga yakusakidde gwe nkuwa Bukedde TV.